Abasirikale b'ekitongole ekikumi ekyobwannannyini ekya Kamedi Security Uganda Limited abamaze ssabbiiti essatu mu kutendekebwa bafulumiziddwa. Minisita w'ensonga za ssemateeka Gen. Kayindo Otafiire yabadde mugenyi omukulu era asinzidde wa n'alabula abasirikale okuwola ettamiiro nga bali ku mirimu. Otafiire awadde poliisi amagezi ekitonde w'ekitongole ekisomesa n'okubangula abasirikale b'ebitongole by'obwannannyini kibayamba okusunsula abalungi n'ababi. Singa nfuna akabinja akabatendeke mu by'okukuuma abantu. Atamyuka Commissioner of Private Security Guard Companies and Firearms Aaron Baguma ategeeza nga bagenda okuyambako ebitongole ebikola obukuumi era n'alabula abasirikale ku neeyisa yaabwe. From here, from training, you'll find them, they are doing opposite. But I think since this is my first time attend the pass out of private security, I think I'm very impressed, Honorable Minister. Yakulira Kamedi Security Group Alex Bashasha anyonyere ku kibiina kino n'ensonga yakiteesawo omuli okulwanyisa obutujju, okunoonyereza n'okukuuma abantu n'ebintu ebirala bingi. Polisi yaffe yakulaba nti tuba traininga kufuna instructors abategeera bino bya counterterrorism, bya intelligence, policing, bikibikibiki nibajja n'oba traininga twagala tufune security ey'omulembe. Oyingira mu security forces empisa noyingira discipline woba toyina discipline omulimu straight away kukulemera waawo. Atombaka mu parliament wa Rubanda North Guma gumisiriza akubiriza abasirikale bano okubeera n'empisa okukuuma ennyo emmundu zaabwe n'okwagala omulimu gwabwe. Oluvannyuma batendekeddwa baweereddwa certificate. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV.